webale Katuukiro, omugenyi waffe omukulu akiikiridde pulezidenti w'eggwanga Uganda, abantu b'e Kasankala n'ashemererwa. Abagenyi bange mwenna Bakabaka abavudde ebitundu eby'enjawulo, nze ne bayita baganda bange kubanga tuli mulimu gwe gumu okulaba nti tukulaakulanya ebitundu byaffe. Abagenyi bange abavudde e Masaka, abavudde e Kampala n'ebitundu ebirala, nsanyuse nnyo okubeera nammwe olwaleero. Ba area MPs n'abaaliko ba MPs, abakulu aba district, abakulu ab'eddiini, ababiitu n'ababiitu kati, abaana abato abali wano abagumigiriza omusana guno omungi bwe guti, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Minisita, nsanyusa okukulaba. Tebadde nsobi ndowooza pulezidenti okusindika okujja wano kubanga gwe okutwala mu minisitule eyo. Owulidde ebizibu by'abakooki omuli enguudo embi n'obuvadde mu ggwanga yonna, amasomero, amalwaliro n'ebintu ebirala. Omulango ogwo ogutuuseeyo ow'omukulu. Ekirala, Ssaababiito ayogedde ku history wa Kooki. Ebintu ebyo bikulu nnyo. Bwe muba nga mulina Kamuswaga omukulembeze ow'ennono, kitegeeza tulina okuzaamu abaana baffe empisa bategeere obuwangwa bwabwe wamu n'ennono ennungi. N'olwekyo nkubiriza abazadde, abaana baffe mubateekemu empisa ennungi, mubayigirize ennono yaabwe wamu n'obuwangwa bwabwe ne gye basibuka. Ebintu ebyo bijja tuyamba okuzimba Kooki eno. Wamu nkubiriza abantu bonna okukola ennyo nga bulijjo okulaba nti tweyimirizaawo tusobola okuweerera abaana baffe wamu n'okwejjanjabisa. Ng'omulamu ogwaleero bwe guli ogw'okusimba emiti, yeekirize akadde ku kibanja kye maka ge asimbe emiti ebiri. Kijja tuyamba okulwanyisa embeera gye mulaba ey'amataba. Mwategeddeko oluguudo lwakuseemu, abantu amayumba gaabwe galiriddwa amazzi. Kitegeeza obutonde bw'ensi bweyongeredde. Mbasaba musimbe emiti. Waliwo omwana waffe bamuyita Alex wekyoteera akole naye oba wali wano tumanyi. Omwana ono mukozi nnyo, nga alongoosa
ekyukye enjala afuuta n'ebigere bamubbako entambula ye naye olwaleero bw'obwakamusaba mumanyi baagala nnyo abantu be bati tumugulidde pikipiki ate oyambe n'abantu abalala mukama akulire engalo n'akalulu taata nalina siraana abaaye nsaba twogere engalo nga Kamuswaga amaliriza okwogera olabo kinyamatama maama nsaba omalirize omulimu gwe watandise
Kamuswaga